Bwe nkutuuka kogwe kola byonna byoyagala. Bw'olaba nkutunuzaamu kamera, byonna bikole. Tuli luddawa, tuli ku Freedom Beach, twazize kulya bulamu. Tuli eno mu Caribbean. Uganda twagirese balungi nnyo, era twalese President Museveni yafugayo. Ne opposition leader we Bobi Wine efe tuli eno Caribbean, tetuli Uganda. Banaye muhubire kube mwalese Uganda. Hey Uganda! Bulijjo mbagamba ngenda twala abaana e Barbados, tuli eno Barbados. Nange we ndi muyinza okulowooza twabi recording ndi Barbados ne ba baby. Sin? Itwala diki.